Bexel Foundation ekutuusako Miss Uganda Canada 22 mugumu okuvanga August 22 mugumu paka nga 18 September 22 mugumu okuvuganya mu bibuga ebyenjawulo okuliba bwekuti empaka ezigulawo zitandika nga 21 August mpaka nga September 22 mugumu mu bibuga Toronto, Ottawa, Vancouver, Edmonton olwe empaka ezakamalirizo zibewo mu Toronto nga 18 September 22 mugumu gwe wandise ne dola 5 gweagala kusanyuka wamu n'okutambula naffe e Canada okumanya ebisingawo tukyalire ku offices zaffe Chisasi Chanja Road, okulira na National Water Offices. Owa, tukumida kusimu za fe, 0393-19-6-4-4. Owa, 0788-22-9-4. Owa, tuweleze WhatsApp ku plus +3-39-19-7-2. Chayo mtimagano gwa fe, www.bigsealfoundation.org. Kasaze events. Binobyo na, Bikitusi Dwako, BBS Telefina, CBS FM, Toronto Film School, Yorkville University, na wala la banji!